Izenko gambe, izenko kuwa ngulele kwa. Kati gwewa gwenye kiri. Gwe ngamba nyimbe nyimba. Izenko li bitu kwa. Nimu mtu sobeti. Mumu agarok bulichimu mchereza mpolitiko. Petuli biya bafusi. Netu bakubi dogu ziku. Tate kati mutopi. Tuba bito. Tetuwa se kubuko. Tuba ili straight. No! Bingo ezo. Tukubye muziki wano. Tukubye muziki. Mutupeko. Muli kere wa tulu uzaki buli omuti. No, we don't want that. Nze njogera nganze matofu. Jango nkube mundu ufe. Leta mfuale uosive. Nze njimba mkwole chife. Mimu mulita mwebe ufuziba mwe gasia wame. Kuba kuito muziki. Paka di, paka di. Lemwe. Kamu jena kwa mizindalo. Kukete akandagala ndike. I'm telling you, don't find a center your age. One was the police. Who was the people? Who was the meeting? They want to watch, they want to see. Who is the name of Yamakuru? Who is the name of Yamakuru? Who is the name of Yamakuru? They want to have that. Iwalu wechizibo. Wagamba mwami yoye mabika kwa ya filo mchala siwe chili. Emyaka angebili. Umuntu abasinga wabanga afiridwa. Aina chisa cha itamu mwabata afiridwa chemuta manyi. Tamiza na chita jira. Elawo sembele davantu wabo. Biba itamu nina mkwano gwange ya filo lako umami. Na ya gamba ya tuka ange chilo na uganya music chilo chuna. Aba neiba ni wagamba mularu. Na inga chichoko cha chisole mwle ambako okubanti tawa wamu kata kula chiku. Kati nze chenda ba. Tuetaga nyo bulimuntu wali okumpi ne matofu. Gwana asobolo kuulira. Ekirungi nayo wampisa wagonjebwa amugambe. Kuba olabye clip baatuuse bonna ne bava ku stage bayimba nabo. Olabye Ssewanya na Haman akuba engoma nga agenda mpola yeseewulula. Mukama waabwe bonna. Era frigo eriwo kale ku lw'abantu bangi naye ate oyo musaale. Discipline yekola byonna. Oyo Moses yabakwasisa empisa. Ne bati balina nnyimba tekivula. Bajja ne bakola rehearsal. Singa wabaawo emberezi. Kati akankwene ensonga endala. Afrigo nze njigoberera nnyo buli sawe ine ekivulu mwina okuba mu kutime okuwummulamu sikulimba oyino kimanya nze bawulira n'oleta ensonga eyo before covid Afrigo yali ekubanga lumu oba bati kati after covid abantu baagala okusanyuka okwongera Afrigo yinza okuba wano ne kuba wali ne kuba